So what the majority have done today in this house, the 389 members of parliament, we will have our morals. Parliament sabbiti eno yaise bageri kugira munnansi w'eggwanga yenna okwenyigira mu muze gw'omukwano gw'ebikukujju era n'eteekawo n'ebibonerezo ebikakaliko oyo yenna akwatiddwa ng'agwenyigiddemu nga kati ekiteeso kirindiridde pulezidenti akiseeko omukono lifuukire eddala etteeka mu ggwanga. Kino kitanudde yaliko omubaka wa kawempe y'omu mambuka mu parliament Alhaji Latif Sebaggala okuvaayo ne yeebaza parliament yonna olw'obumu bwe baakozesa era n'asaba ne pulezidenti aliseeko omukono bunnambiro kuba abantu kye beetaaga. He gives his blessing and guidance. Ngasima parliament owekitiibwa speaker owekitiibwa omumyuka we abaka parliament bonna oliteeka lino libaayisizza eryongera okukugira n'okulwanyisa omuze guno ogw'abavuzi b'empanga ogw'ebisiyazi era tusaba president etteeka lino mu mateeka amangi president olusi atera okulwawo okugasayininga ne gamala mu state house eyo emyezi n'ebisiibo. Tusaba president etteeka lino due to public demand lokuba nti lyetaagisa nnyo tukusaba etteeka lino bwe linaaba liruddewo nnyo wiiki ejja bera ng'oteekako omukono sobole okubeera nti triggedde ndi oteeka otaddeko omukono likyandisa okukola. Haji Sebaggala agamba nti wadde kiteeberezebwa nti abazungu bagenda kujjako eggwanga obuyambi bwonna singa etteeka lino lisibwako omukono. Yagamba nti bannayuganda basobola okukigumira kuba okukuuma empisa n'ennono zaffe ekisinga okubeera ekirungi. Tugamba nti ba UN ba world leaders abakulembeze esimanyi abaamaanyi abanene ensi zino zeetongola. Tetugamba nti teka nirigenda kukola mu America, tegenda kukola mu mawanga Canada, tegenda kukola wa, ligenda kukola Uganda. N'olwekyo abagamba nti kino kyangu era kirungi bo bagende maaso mu ebinajja byonna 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 bannayuganda bajja kubeera wamu. Ne batunaabanga bagaye batuggyeko obuyambi, ye tukkiriza obuyambi lwebatuluggyeko naye nga tukuumye obuwangwa bwaffe, tukuumye Uganda eyenkya, tukuumye ennono zaffe n'eddiini zaffe. N'olwekyo tetujja kutiisibwatiisibwa na gama. Wabulone era ajjukiza abayisiraamu bonna okwenyigira mu mirimu emirungi ng'okugabanako n'abanaku naddala mu mwezi gw'ekisiibo guno Katonda naye asobola okwongera ekisa mu nsi eno. Era ne bategeeza okulaba nti ffenna mu mwezi guno tugabana akatono ke tulina ne bannaffe ab'enjawulo kubanga bangi embeera si ya mulembe naye osanga olinga alina bingi byalya ebimu n'abisula n'obisuula naye nga ate waliwo asiiba n'asibulukira ku mazzi nga tamanyi nakyagenda kulya enkeera. So n'olwekyo tugabana akatono konna ke tulinawo mwezi guno mutubo gwa Ramadhani, mwezi gwa mpeera, mwezi gwa mukisa. Era ne bakubiriza ffenna okulaba nti tugeza nga bwetusobola okuyiga Quran n'okugisoma kubanga omwezi guno gwennyini Quran mweyakkira. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu. Allahumma.